Ensonga enkulu gye tusooka okunoonya tunoonya ababaka b'NRM oba ababaka batulemye tufune omukisa oguddayo mu bantu wansi naye ekisooka mu byonna ebibiina by'obufuzi byonna ebiri mu opposition bisooke bikkaanye ku muntu omu gwe byagala avuganye Museveni era gwe bitambula bitunda okusinga n'abantu babulira reforms bwe ba tetukoze ekintu ekyo era tuli mu kuba mulambo mpiso ddagala eno stage gye tulimu tunoonye obalaba bali abo bonna batuule mu kisenge kimu bakkaanye nti mu 2026 tugenda kubanga tuleeta omuntu omwavuganye Museveni bwe bamala omukkaanyaako ebibiina byonna bidde emabega nga twali tukoze TDA tutambule tubulire abantu electoral reforms kubanga ekireeta reforms ekiziganya okugenda si ffe babaka ba paalamenti ab'opposition babaka bali mu NRM olw'okutya mwami Museveni nti alina amaanyi mangi mu bantu ate gy'atakyagalina naye ffe tugende ng'eddoboozi limu tutunda omuntu waffe ebintu ebi agenda okuvuganya ku Museveni 2026 nibyo tugenda okukyusa mu constitution abantu bamanyi lwaki twagala bikyusa bave ku babaka baabwe oba babaka baabwe bave ku Museveni bajeje tuli bwe tufuna ekyo bintu byonna bijja kuba biteredde ebyo byonna nanze sibirina tusooke tufune omukulembeze avuganya Museveni ng'aba teri ajja kugamba amuri ati wa FDC wa UPC mawo bagenze kwewandiisa tujje tufune omuntu omu kati ebiddako byonna tutambule mu Uganda ne reforms zetugenda okujja wano nga tutambula n'omuntu waffe nibyo twagala okukyusa n'omukulembeze gwe tuleeta ababaka ba paalamenti bigozi kati tebali kyankwanzi okimanyi nti bali mu kusamira bali mu kusamira bali mu kulya bwe bateekerateekera ggwanga oteekerateekerateekera ggwanga mu yunifoomu z'amagye nga wali bakulagira kuleeta penenti yeyadde idea yasoose ekyankwanzi penenti naye ng'ate omanyi nti amaanyi agakuleeta abakuleeta balonzi kuteeseza mu paalamenti gwe genda obabuuza ababaka bali mu NRM tyani yenna eyagenda n'agamba abantu yomu mpa akalulu njagenda ng'ekyankwanzi tuteese ku by'eggwanga